Honorable Zaake ayemwale ni tiana elio kulia basuro kubira ngate baita mumugalo. Rashineda, that is a good her, that's a good thing. Ate mkwano gwange, ne Grace Khan mkwano yafunye omwagara. Mbumu sama mkwano yakola mu munene. Ate nga mkwano gwange tuvudeyo olwalero idi mkwano gwange. Ate ngenda kupanga ate nkusosotera mumbozi zino ngenda kwankuletera mama ulire agatali malungi agava epakwach mkwano gwange. Vera ngate hitting that subscription button ate onyigene yo notification bell ate gwe mkwano gwange subscribe ya kugama, thank you so much. Mkwano wasuze yotia wasivyo yotia webale kwe kumila ate kujana Ronald kakati mkwano gwange Zaake mmanyi bulungi nyo. Musajja yavudeyo anti banupu ndaba bebali mukame bebagaba kumere simanyo bana abalala munange bagaba naye nze nsinga kulaba banupu simanyi kyakwogera naye Zaake webale omutima omulungi ate webale kubera ngate olaga a good example of a good leader. Webale nyo kubera ngate abantu obatusako emmere ekitali kya bulijjo mukwano ekintu tekikoleka actually kiva ku mutima gwa muntu okubera ngate agaba byebyo ebifa oluyo Zaake kyakoze banamityana banne. Mkwano gwange nga tuvuddeyo kankutuseko Grace Khan the diva mkwano omujukira bulungi nnyo. Eri mu relationship eri enkadde mkwano agitegeera bulungi nnyo eyakojja kitonsa kanjogere empola tebankuba naye mkwano Grace Khan she is in love. Ate bawe bagamba mkwano mbwe alina akasente yakolamu musama era yamuwadde emmotoka kapya. Akanamba doza mukalaba ba mikwano kayubike wali wonna. Omulaba kati mukyala wavunaanizibwa. Abagamba nti mukwano akwagala taliiyo mukwano. True love is not there. Mukana kati mukikirize nti wogumikiriza at the end of the day you get the best. Banange fi one of General Ronald tukwagaliza birungi byerere Grace Khan. Kubanga munange mbutufu bato bonya bunene love ne tukibanga kitufu wafunye omwagalwa ate nga akwagala ebyaddala munange tukugamba nti congratulations ate ate wa Grace Khan mukwano gwange nga tuvuddeyo olwaleero olunaku lungi eri abantu baffe abasiraamu olunaku lwa idi era mukwano gwange idi Mubarak eri mwe mwena abasiraamu Katonda abeere ngaate ayanukula edwa za mwe zonna era byonna bye mbadde muyayanira mubeere ngaate mubifuna ate mubeere nga mweyongera okumusaba kubanga jetudda jetukola kikukimu kyetukola era Katonda yabeera namba emu. Ate omukwano gwange tuvuddeyo mukwano mawulire gosi malungi gaveyo epakwaki omwana eyasinze mu district eyo yagenze maaso okubeera ngaate afa yadde afunye aggregates 6 omwana ono yategeregeseko amannya ge nga Elvis Romtorio mukwano gwange mawulire si malungi naye tusaba Katonda abeere ngaate agumya bonna kigamba nti omwana ono yandibanga yafudde bintu bya jujujuju biri awo sibitegeera bulungi nnyo naye Katonda omwoyo gwe agulamuze kisa nti so heartbreaking to the family abazadde be kubangira abadde n'ebibirwa bye ng'omwana naye Katonda bwatyo gasazeewo mukwano gwange kujjukiza nti mukwano genda maaso ng'osubscribinga ate mukwano gwange give this video a thumbs up ate commenting it down in the comment section bagala nyo bye bye for now.